ne research bweraga bwefuluma bwetiraga nti bannayuganda ng'omwenge mugunwa bubi nnyo omwenge kati gwo gulinnya bulinnya lwaki komwera omwenge kisusse kakati ne tuwagamba kiki ekirese kino oba lwaki kiri bwekiti muzeemu Ona muita Risti Gloria Sasha nagamba ekyo kibayita kaba mpola ngoli mu kisenge kyo abantu balina ssente zaabwe addamu lya Christopher nagamba tezibamala omuntu alina omutwalo bwajjako 15 ez'ekyemisana sabuni talina school fees baba banja kati akola ekiddako era kuyiiya ngeri gyasobola kuyitawo nga anwamu Atulina mugula Dani agambye oluusi ebizibu bw'obirowooza ennyo oyinza okufuna obulwadde ate nabyo ne byeyongera bweyongezi kwetuuma bakyakale kasita basigala nga balamu Henry Lee yena agamba nti ne bw'ozitereka nange tezikyawera economy yafa kati munaabagaana okweyagalira ate na mu ggwanga lyabwe akatono ke balina kabeemaleko stress Atulina munafu ayitibwa Mugula Dan agambye oluusi ebizibu anido tumaze katugende ewa Fred Liazi agambye yengeri ey'okuwummuza ebirowoozo nezi stress ba omuntu ayinza okwekola ekibi so ate abateyese nagenda nanwamu otayina kyagenda kukola Joy Jacqueline nateseza nagamba nti nno obwavu bugaana abantu okweyagala abamu baba bali addicted era nga banoonya masanyo Walo hajat izikusooka bangambye nti no ate oliawo ku Babu Enterprises obubaka buweereza n'ogamba omuntu bw'atanoonye bwawummulira kakati abo abakyakala eyo gye bawummulira yengeri yokka yokka gye bagenda osigalawo naye ebintu byatabuka Atugenze ewa Julius Mkalazi nagamba if the money you have can't solve your problems weesanga osigalidde kuzirya kakati ndowooza mutegedde bannaye Africa awo wetuli Sibinako buyinza feka tugende maaso nokola tubeebaza okubeerawo kwammwe twetonda ekitatambudde bulungi naye katukite krunene nnyo munange oluusi tebatubalaba ne babaayo ate nga bakola ali ku kamera bamuyita Saka Nalunkuma Diana producer Justin Nakagwa producer n'abalala bangi nnyo ate Dennis Mukisa ali ku kyuma tubagaliza olunaku olungi Dickson ali ku social media tutandika saa 10 okola program eno nga tubikolera mwe yenze oyembwa Dorah Namala we love you good morning